Nza amanya tebi Mustafa Chwanuka nanze manager wa team ye Bugerere amusoka nja kweyanza banabugerere bonna baze mbunji kuberanga abawagira omupiira guno Bugerere ngaba ezanya nesaza ye Bulemezi kya mukisa mubinti batukubye neyenga bingi betuize mupiira ogwa leero twakazanya emipiira ena tuzaye emipiira mukaga tunulira ku tebo ndoza kati tuze mu kifo kya kusatu nobonero mukaga tusigadde nobonero mukaga bano bannaffe batukubibaze kubonero mwenda naye nga nsuubiza bannabugerere nti ekibinja oba tutya oba tutya tugenda kukiyitamu tugenda kulumba kyaggwe tulumbe busujju ezo zonna zonna tubeere nga tujjayo wini ensobi kochi ne abazanyi ze tulabye wano ndowooza ze tugenda okutereeza tubeere nga tugoba maaki eziddamu nyagangiriza Yusufu Munene abantu basinga bakutasikiya naye gemu ya leero ebadde kikulu nnyo kusaidi yaffe mukibinja kyaffe kusi yatugoba yatugobera waka naye yafuna mukisa naefe obone tumutima waka w'abantu kubanga okusooka gemu yasooka twagikima kwawe nakati gemu eno ezzeeko tukukime kwawe tukoze kye tusobola kyonna okusobola gemu eno okugyayo izaati zaayo nga twagala tulinaanagana omuntu akulembedde era sese yeerinde bwerinzi kubanga fe obubonero bwaffe tubujja kwawe